matenda amajjuvu ga Allah tabaraka wa taala akyatuwadde obuwangazi atusinkanyiza wano. Olusinkana lwaffe luno tusaba Allah tabaraka wa taala tuteremu emikisa, tubeeko ne bye tuyigamu tugende nabyo. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu bwe yabeerera amir owa umma eno, bamuleeteranga ennazi. Ennazi bibeera bintu biringa butto babisiga mu nviiri. Jjukira nti abantu abeeru balina inaya khasa, babeera n'endabirira y'enviiri ey'enjawulo, abaami n'abakyala. Abantu abeeru bo balabirira nnyo enviiri, naye babeera mwami, abawarabu abo, abazungu, ekitali nnyo kubaffe abaddugavu. Era bw'otunira abaswayiri abaami era bakozesa ennazi mu nviiri bo, kubanga abaswayiri era bava mu bawarabu. Bamuleeteranga ennazi ng'eva Baghdad mu Iraq, agigabira abasiraamu nga saddaaka, naye ng'abeebuwe tabawaako wadde eriiteemu bweti. Kati omu ku batabani ba Umaru yafunanga empute mumaze okubanga bayitanga mugadomola gangi, ne bagenda nga bagaba empute nga balina ozizaayo bateekemu endala. Olw'okuba nti ennazi etambulanga butto, bwe yafunanga empute ze ng'aziwunzika ng'afunamu ng'asiga mu nviiri. Naye lumu aba atudde n'ekitawe bali emmere, nakitawe namulaba ng'enviiri zinyirira nnyo. Namugamba, mutabani, lwaki enviiri zo zinyirira? Tobanga obba ennazi y'abasiraamu. Namugamba nti nsikwatanga ku nnazi y'abasiraamu, wabula empute zino z'osuula nzikenenula. Namugamba nti nze bino ebidomola bino by'oteeka eri bbali mbikenenula, ne nfunamu ne nsaba mu mutwe. Yamutwala ku saaluuni, yamutwala ewa kinyoozi ku saaluuni, yagamba nti nsaliraako mutabani wange oyo enviiri, agenda kunjokesa omuliro ku yaumul qiyama. Namugamba nti muzeeyi taata, kaakati omusango guliridda wa? Ennazi y'abasiraamu si yaffe. Nambuuza, ffe tusoma ddiini ki? Sinaffe tuli basiraamu, naye ffe ogwaffe gwagigaba si gikozesa. Namuyigiriza ebigambo byensibirira omwoyo gwange mu ntandikwa ya darusu eno, naawe ebintu by'abasiraamu biveeko tobikozesanga, gula ebibyo. Namugamba nti bwobanga oyagala ennazi okusiga mu nviiri zo, ŋŋamba ŋŋende mu katale nkugulire. Naye eno gye baleetawo ntugigabira abasiraamu nti togikwatangako, leka kukyajingira mu muzikiti simu yo. Amasannyalaze g'abasiraamu gaveeko. Va ku masannyalaze g'abasiraamu okyajingirako essimu. Oba tusobola kugula amasannyalaze, gamba owewuweeka, naye gano gali g'abasiraamu. Ojja kubuuza nsoma ddiini ki? Omuvubuka oyo yabuuza kitaawe, nze ffe tusoma ddiini ki? Tuli basiraamu. Kyatula kyoŋŋaana ennazi y'abali. Abamu bagenda n'abanga yafuna omukisa nga badiranye omuzikiti, amazzi bagakima ku muzikiti ku ttaapu. Va ku mazzi g'omuzikiti. Hatta niwe kiba kisobose, olaba ebiyigo by'omu paaka, mu butale, mu wino, ani abyesiga? Ebiyigo ebyo babiteekawo nga ba emergency. Naye toyinza kuva waka n'ogamba nti nja kufunira wuzi mu biyigo by'omu paaka, n'ebyoku muzikiti bya emergency tobirirayingako. Nja kufunira ku muzikiti, funira eka, gana amazzi g'abasiraamu gaveeko. Bagateekawo in case ofunye problem ng'oli ku muzikiti obenga waliwo ebiyigo. Ebintu ebyabangi mu busiraamu byakwegendereza, si kulanga gwe oli azaamanya basiraamu. Enviiri bazisalako, naye omuvubuka yali abbye, yali azamanyiza omuyigiriza ye nti nze ndi amiiri, fe ogwaffe kuweereza abasiraamu bali, tetukwata ku byabwe. Oba oyagala tugule ku byaffe. Awo entandikidde. Lwaki ntandikidde awo? Nina ensonga, tujja giraba mu maaso. Omulama gwaffe ogw'olwaleero biidhinihi tufunyemu ku nkuba erabise okuba nga ghaifu. Bagita ghaifu, bagita batya? Ghaifu
yetonya temuli muladdu temuli mbuyaga ate waliwo gye bayita maparu yebwatuka etiisa muyaga bimyanso oluusi netwala n'amayumba oluusi netwala n'abantu ebisolo ebimera ne bifa kubanga enkuba etonyagasa bintu ebi bisatu binadamu ebisolo n'ebimera eyo enkuba omugaso gwayo okusinga guli mitu bimeka ebisolo omuddo kubanga ebisolo birya muddo n'abanadamu balya muddo n'obulamu bw'omwanadamu ate era bwe yakukosekosa ebyo kubanga bwetonya nesukka ate ebimera bifa bufi bwetonya nesukka omwanadamu ng'alajana amataba gasazeeko tetuna we tuyita enyumba zigudde bwetonya nesukka ebisolo nga bifa ekosa bisolo n'abantu n'ebimera oba egasa gye bayita ghayr ekosa gye bayita maparu era Allah ye mu Qur'an waba ayogera ku ekosa giyita maparu wa amtarna alaihim matara fasaa mataru almundharin tugenda kwogera ku ssuubi mu bulamu okuba n'essuubi mu bulamu butabeerawo ng'oli stressed olina pressure tewetegeera olwokuba olwo byotalina ekituufu kiri nti mu bwavu bwaffe bwe tulina ebikola obulamu bwaffe ne tubeera basanyufu 80 ku buli 100 Allah yabituwadda lwakuba situmanyi era yatugamba nti wa inna rabbaka ladhu fadlin ala nnas walakinna aktharahum la yashkurun Allah waffe tabaraka wataala mu kutwagala kwatwagala atuwa ebirungi bingi ne tutamwebaza kuba situbiraba olwokuba nti fe omukisa obuzibu bwe twafuna tumanyi nti ekirungi kiri eki sente ekigambo riziki twakifundiza mu sente era kyetumanyi nti kyekirungi ekiri ku duniya kuno naye ngaate mukama wange ebirungi ebirala bingi byolina lwakuba tolina sente era oyinza okuba nga otudde awo ng'oli biliyoniya mu birala naye nga sente oli munaku nolema okwebaza Allah kubanga bino ebirala tobiraba nolema okusanyuka olwokuba Allah takuwadde sente tulina ebirungi bingi ffe twalowooza nti ebirungi by'edduniya eno sente kati kambuuza ekibuuzo ffenna tukimanyi nti nabbi sallallahu alaihi wasallam ati yalina sente naye ani amusinza ebirungi njagala ombulireyo omuntu omu bw'ati asinga nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebirungi abaasulanga enjala ne bamala n'omwezi ani amusinza ebirungi mumbulireyo omu bw'ati mu duniya kubanga ebirungi tebiri mu sente zokka biri n'ewalala era edduwega nti rabbana atina fi dunya hasana ayi omulezi wange Allah mpa ebirungi mu duniya ebirungi mu duniya temuli mu sente eyeddwa tutegeeza nti oba osaba sente kubanga alkhairu fi dunya alilmu wal ibada ebirungi by'edduniya yeerimu ne ibada ebirungi mu duniya muno ebisingamu okubeera ebirungi bukyanse ebaawo alilmu wal ibada okubanga olina irimu nga ne ibada za Allah zitereza oba biliyoniya kibula nabbi sallallahu alaihi wasallam yali biliyoniya kati ffe ekituleetera okubonaabona twasiba obulamu ku ssente bw'atazifuna n'abeerawo n'anakuwala n'alowooza ekutiya y'ebirowoozo n'aggamu amaanyi omusajja gwe nafumbirwa mwavu omusajja gwe nafumbirwa munaku tetulina kye tulina renti kafizi kabano kafuna lutalo era nze ndabye naye ngaebirungi ebirala byetulina nsufu okubanga osobola okwambala hijabu ekyakusaaga ekyo bakuggyeko hijabu bakuwemu sente gwe tobalaba balina sente nga ate bayita bukunya alina sente empya n'enkadde ng'ayita bukunya n'atalina sente ng'ayambala jiribaabu ani mugagga ebintu byetagisaamu endaba entuufu byetagisaamu endaba entuufu okubanga osobola okusaala essola 5 ne Amina alina sente empya n'enkadde nga tasalayo neegi ani mugagga gobeera mugagga wa duniya ate ne ku akhira oba mugagga
yo oli obugagga alina bwakikeeki bwa duniya ate nno obugagga bwalina bwekyanga kyanga esayo nabugwawo ne bukya ku makya nga mufaanagana nga nitalina ate kiki banka yabiwambye ababbi babibbi bamufeze miliyoni 4 obugagga tubulina Allah tugamba mu Qur'an nti man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba omuntu yenna akola ibada zange na iswala zange nazitereza bulungi Allah yatugamba kusiiba nakutereza mwami mukyala ngenda muwa obulamu obulungi kakati obulamu obulungi ewa Allah kirala naffe kitumanyi mu bulamu obulungi kirala awo wetusangira obuzibu obulamu obulungi ewa Allah si kuvuga moroka ya bei si kusula mu nyumba ya bei sente mpya n'enkadde bana basoma masomero ga bei si byebyo obulamu obulungi ewa Allah ibada obulamu obulungi Allah bwakuwa bwategeeza akuggulirawo ibada yeri asanga obuzibu mu swala nato kyasanga buzibu yeri tasobola kuyimuka kusala layiri nogisanga nyangu nagikuggulirawo nayo yeri tasobola kugendako mu darasa nga bimukaluubirira alabanga bagenda mu madarasa bali jobless mwina n'obudde nze nkati obumbujjawa ekisooka wiiki yonna njimala ndi bize n'emirimu gyange ku gundi eri ku ministry kati ku sande lwenfunye okusibako waka netereze wangagenda mu darasa mumuleka mwina obudde bungi yalabanga gwe alina obudde obungi kumbe Allah yakuguliddewo ebirungi oli ayinza okubuuza nti kakati obulungi bwalina buluwa nga talina kyakulya okusala layiri kyakusaaga okita kyakusaaga ekyo okuyimuka nova kuwulira ekiro nti ngenda kusala era kazange 3 kyakusaaga ekyo genda okigezeeko oza kyakusaaga bw'oba oyala okutegeera nti si kyakusaaga njagala oleeta enniyo ge nti ngenda kikolera ennaku 7 nga sosezaamu olabe owooza byakuno obugagga Allah bwamala okusiima akuggulirawo ibada nga zikwanguyira ngera bwolaba omuntu bwabbinkira mu mazambi nabbinkira nnyo mu mazambi nga Allah gonna gamuggulira negeyitasobola luli atandika okugasobola kasi atandika okugenda mu bidongodongo kivamu nga necupa awunzika anti oyagala mazambi kanga gonna kankugulirewo nga necupa ateekako ekiva mu cupa okimanyi buseegu amazambi bw'otandika ezambi limu ne lifuna obutuuze ku kibanja liyita linaalyo linafunye nze obutuuze linafunye wana 1 ku 1 n'ettaka likyaliwo bw'oba oyagala jangu ne ibada bwe ziri bw'ofunze eno ng'eyita ginnaayo bw'ofunze eno ng'eyita ginnaayo Allah okuggulirawo ibada ezo buba bugagga obutagambika obw'ensibo naye ffe tumanyi obugagga obwo balusimbi era bwatamufuna abeera mu nnaku mu kayumba ako kemusula ne munno gwe walonda mu bangi lumu emu lumu bbiri muli bagagga bavundu mu maaso ga Allah tabaraka wa taala kasita mutereza ibada va kubuno obugagga obw'empewo bwetagenda genda nabwo naliko mu kifo ekimu munsiza bannaffe eyo netusanga omusajja nga mubyeko emmotoka ye naye ng'ayagala kwetta ng'aweddewo yenna yaziirana twali ne sheekh omu ku amasheekha abakulu nambuuza ebibuuzo byali 2 ku 3 n'aterera obulamu nagana nenjala ennuma bampe ku kyokulya ebyo mbivuddeko kati yambuuza nti muna emmoloka yo gye bakubbyeko bwe wali ozaalibwa ng'ojja mu duniya wajja nayo nti bw'oliba ofulumya edduniya ogenda genda nayo mu ntaana nti kati byotajja nabyo nga togenda genda nabyo lwaki bikumalamu nagaa nti oyogedde stress nemugwako kakati wetwali waliwo petrol station ziri ensi ezakula wabera petrol station wabeerawo ne restaurant byonna bibaawo netukyama wali ku ka restaurant nasaba emmere enyingi ngaobwongo buzuukuse emu kati wajja nayo togenda kugenda nayo lwaki ekumalako emirembe wagisanga wano era ogenda gireka wano aba akyalya mmere bamukubira essimu nti emookayo poliisi egikutte
babbi babakutte tugirina wano ku poliisi naye kyatwewuunyisa tiyalaga na ssanyu nti emmotoka erabise ndi bize nja kujjayo kamalirize byenkola ebigambo sheekhe bye yamugamba byamuzuukusa obwongo ne bitereza omutima twetaaga nnyo ebigambo ebyo kubanga ekitali ekyeduniya etumalawo emmotoka tewajja nayo togenda kgenda nayo ye kustressinga bwetyo oba batwala batwale ye yagikuwadde yavuddewo oba zamuweddeko zimugwako oba akaliira nti kati ennaku zino yayavuwala takyali bulungi ennaku zino ensawo allah twetaaga ebigambo ngaebyo ebiddaabiriza omutima era bigambo bikulu nnyo ebiddaabiriza omutima n'omwoyo tewerabira nti ennyama eno magumba muscles bino biva mu ttaka babikola mu ttaka era tubirabirira tukozesa biva mu ttaka ovacado meloni nanasi muwogo lumonde bivaawa byokozesa okulabirira omubiri guno neobeera olwadde eddagala lyokozesa liva muki mu miti giva mu ttaka naye omwoyo teguva mu ttaka baleeta muleete kuva waggulu nagwo gwetaaga kulabirirwa n'ebyo ebiva gye gwava ebigambo bya allah tabaraka wataala byetwesamba omwoyo tebagulabirira na ovacado tibaolya ovacado oyo menvu nemeroni olususu lulabika bulungi tyate boolya ebyo omwoyo gulabika bulungi omwoyo gwo gulya bya allah kubanga guva waggulu tuli balungi nnyo mu kulabirira ensusu naye tetuli balungi mu kulabirira emyoyo negwononeka negulwala neguvunda negugwawo negulabika bubi naye nga gwona olususu lulabika bwe ruti Imam al-Ghazali atugamba nti omwana adamu akwewuunyisa yahtamu biwajihihi alafayo nnyo okulaba nga feesi ke kalabika bulungi kyokka nga abantu bebakatunulako wala yahtamu biqalbihi natava ku mutima allah gwatunulako mutima obugayavu bweswala obugayavu okusoma Quran obugayavu okuwuliza Quran obugayavu okuwuliza emisomo mutima naye kafeesi buli kanaku endabirwamu emirundi oba emeka kafeesi mundabirwamu buli kanaku oba emirundi tasobola nakugimanya nazaako powder nazaako powder nazaako powder ku mutima yakazaako Quran emirundi emeka akafeesi ko tetulina buzibu mukalabirira era ebakubajjana singa twagimala dda nga bagigabira mukulabirira feesi ebiweddi nga lwaki tetugifuna naye bageze baleeta omutima omwoyo gwina kulabirirwa n'ebyo ebiva gye gwava ye Quran al-Karim era bwe tutagulabirira n'ebyo ebiva gye gwava nga gulwala stress ebyedduniya nga bigutawaanya nga n'ebirungi byolina tokyabiraba ebirungi allah byakoledde nga tobiraba okubanga osobola okusala eswala 5 noyambala hijab nomanya nti kati ndi mu mbeera za kikyala sisaala kiri haramu ekyo kyokka kyokka kya bbeeyi obugagga nomanya nti ze ndi mukyala musiraamu sikola bino na bino na bino kya bbeeyi ekitubonyabonya kiri kimu twalowooza nti buli kalungi konna kali mu ssente ziba kubanga ssente kyekyali ekikulu ennyo yandibadde aziwa nabbi we Muhammad sallallahu alaihi wasallama neba kunyumiza amaka ge n'okaba amaziga nabbi we yafiira Aisha radhiyallahu anha qalat ishtara nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ta'ama min yahudiyyi farahanahu dir'an min hadidi Aisha agamba nti baite balina kyakulya waka nabbi n'agenda ne yeewola emmere ku musajja atali musiraamu n'asingayo shirudi ye shirudi gyakozesa mu lutalo namugamba nti kankusingire shirudi eno bwe ndireeta ssente oginzirize ago maka twogera ku state house twogera ku fasi famire tebalina kyakukola ki kyakulya agenze yeewoza emmere asinzeyo ekyokulwanyisa kye sente zatuka n'omubula n'atazisasula n'atuuka okufa nga tajjayo shirudi Abubakar ne bamugamba n'agenda n'azisasulayo n'agijjayo eyo first family gye twogerako kati ffe tudda ne tukaaba omusajja sente ali tadukana ku kinyeebwa tuli ku munyeebwa gututamye
Fyache tulyako ku kanyama yiyo first family bwetu wefaananye tukabe mpola eyo first family oba ogibuusabuusamu tuli ku state house gye twogerako ya umma obuusabuusamu terina kuba na kitiibwa ekyo beewole emmere awulite nga tuwa ekyakulya ate waliwo hadithi ya abi saidi al-khuduri radiyallahu anhu nabbi alina abakozi bangi kubanga eri state house erina abakozi bangi mulimu Bilal bin Rabah radiyallahu anhu mulimu Osama bin Zaid mulimu Zaid bin al-Haritha n'abalala naye Bilal lumu yalaba nga kisusse entende balya nnyo kilasi ey'owansi entende zirimu kilasi entende zirimu ki kilasi waliwo embi ennungi ennyo first class waliwo super zirimu ebikangalu 8 Bilal n'alaba nga kisusse okulya entende kilasi ey'owansi mu maka ga Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'agenda mu katale nabaga nti wendita ziri entende ziri makyala ziri nam nga njala first class mukola muti munga leta kilo 5 tukwemukira egi ebijanjalo biri ebibi byolina eka nga yala kulya bino ebirungi leta kilo 5 ez'ebiri ebijanjalo ebibi tukwemu ebijanjalo ebirungi kilo egi n'atwalayo ne bamuwa n'aleetera Nabbi sallallahu alaihi wasallam Nabbi yali agenda kukwata ku lusaniya bw'ati n'alaba entende nga za bbeeyi n'agamba nti Bilal ffe tulina ssente zigula entende zino wazijjeewa namuwulira akakodyo ke yazifuniddemu n'azigoba namuga eyo riba nsinza kulya ebyo kyenjagadde mu hadithi kiruwa tetulina ssente zigula ntende ennungi bweziti wazijjeewa tetulina ssente zigula nnyama nnyonnyola gye wazza ennyama ogireeta wano nkulaga nti famire eyo webanga bweto yali efaanana nga n'okulya ku kalungi lutalo ffe lwaki tukaaba naye tewerabira nti famire eyo yali yabbeeyi mu ibada ako tokwerabira tewerabira nti state house baali balungi nnyo mu ibada baali balungi nnyo mu irimu baali bagagga bavundu mu ibada ne irimu naye bikolagana n'emmaali tebaalina ku lwaki si kyekikulu ennyo mu bulamu bwaffe ate ffe twagiwa nnyo amakulu emmaali wetaaga 20% ku bulamu bwo 80% si maali ffe twakwata emmaali ne tugiwa 100%. eyo state house entende Nabbi namugamba nti awwa aino riba la tafal Nabbi yeewuunya nnyo awwa kalimatu taajjubu wal istinkar kigambo kyakwewuunya na kutamwa bino biki tokiddangamu awo riba wetandikira twetaaga kumanya bugagga bwe tulina obugagga obw'ensibo kwe kubanga oli mugagga mu duniya ne ku akhira ngenda kuba mugagga ate obugagga obwekiyita mu lujja kwe kubanga obugagga bukoma wano bwe kibanga kize Allah n'atusumululira n'ebiri ebirala eby'emmaali eby'enfuna alhamdulillah naye ibada gye zisookerwako ate Allah yawukana baanange kamba buli Allah yaddira obulamu bw'ensi buno nga life eri real life mu nsi muno eyabanaku kubanga bw'ogaggawala ate akufosinga n'okuma mu banaku abantu bonna bwe bafuna ku ssente ogenda okulya nga ate njala butula ne muwogo nga bamufumbye bufumbi awo ng'ennyama bagimuggyeko n'amata nabiki butula egenda otuniri bannaggagga abo abavundu abo butula ngaffe abanaku batalina ssente zigula kanyama tulya butula n'ekinyebwa kyaffe bamukomyawo eno tiddayo eri mu real life eno gyozeemu eri feeke omulenzi omuvubuka omunaku agula akafaliso kamu bwe kati n'awasizaako omukyala ne bakebakako emyaka 15 ne kaggwerera akali mu inchi 6 ne kasigala ku inchi egi okubazaalidde abaana bonna tayinza kulwala n'agenda mu ddwaliro ne bamugamba nti webaka wanyiga nnyo kyekibalwaza omusula wanyiga muguleyo ku mufaliso omulala tekisoboka wabula bano bannaggaga bakyusa emifaliso buli mwaka babagamba nti funayo wakaluba bwe baweebaka bamukumyewo mu life yaffe ekiki funayo wagumugumu nga wakaluba nnyo woba osula
nobasanga bagobye ku buliri nti bangana okwebaka ku buliri nja kufa. Ekigenda okunzita kwebaka ku buliri nga yebaka ku kapeti awo akumye omufa abanaku. Yoyo Allah tabaraka wa taala byetwegomba okuddukira eri yonna yonna abali abakomezaawo eno. Era kati mu binku byewunyisa ezimu ku nyumba ez'ebbeeyi mu bazungu ey'essuubi nozimba hoteri nga yassuubi bonna basulaawo, abalambuzi banvawa bonna eyo gye baagala ey'ekinaku nga mulimu n'eminya nno yebaka wano ekonkome liyita wali wano kikere wali kinankani mwe baagala omwo. Allah omulabe tabaraka wa taala kasita otuuka eri waggulu nga nti ate kati ddayo. Omunaku ffe tuli basajja bukya ku makya nga tulina transport notambuza ebigere nogenda ku mulimu nofune omutwalo gumu nga bwogutolako olyeko tegujja bamala ni munneeka nosiiba nga bwotolako olinnya ezidde eka tezijja bamala notambula ebigere noddayo nogutwala eka gutuuke. Naye omunaku mu mbeera ezo zonna zabeera mu kutambuza bigere tayinza kgenda mu ddwaliro nogenda nti ekikulwazizza otambuza nnyo ebigere funayo akapikipiki oba ebitaano olinye ka taxi. Bano abagula amamotoka babagobamu nti tambuza ku bigere ogenda kufa tambuza. Bwe bulamu obwo byonna ebyekigagga bakomyawo tambuza ebigere n'omusanga eri mooka 7 mu lujja atambuza biki alina okudda ku real life eyo gyagenzemu eri fake ddayo tambuza ebigere. Naye ako olaba omunaku akukayitamu ako nesemitena zimubuuze n'asiiba bwe bulamu butuufu. Bwe bulamu obutuufu kubanga mu mateeka ga sharia batukubiriza toweza week nga tofunyeemu njala eri serious mubiri gwo okubeera omulamu obulungi. Toweza week 7 days nga tofunyeemu njala eri serious n'owulira nga ekusiiyikira ddala bannaggaga agigema tennatandika. Omuwala aluwa mpulira enjala etandise mugamba ndeetera emmere n'akwatako bw'ati entandise n'agigemerawo wayita meka sukaali ali kuono pressure ali kuono nankani kubanga endwadde za sukaali ne pressure butakkiriza njala kwegazanyiza mu bulamu bwo. Endwadde za sukaali ne pressure butakkiriza njala kujja kuba nti etambulako mubiri gwo n'ogireka n'ogiwulira n'osooka ogireka. Era bw'otunulira omubaka sallallahu alaihi wasallam ffe yaleka atuwadde eddagala ennaku zo 2 mu wiiki Monday ne Thursday gwezo oba otambulirako khalas ziri endwadde oba ozigobye. Naye ffe tuwulira biba bigamba tetuwulira nako ffe kinyebwa kiwooma n'ettooke n'akanyama nga nigozzamu ebyo byaba walimu. Abamu aganze nkyali muto nja bikoleyo mu bukadde takimanyi nti mu bukadde wali ebyayo nayo kubanga olina okumira amakerenda aga buli kaseera olina okunankani joint omugongo kuluma mavivi joints ebyo mu bukadde bya mu bukadde kola ebibyo kati mu buvubuka. Ate ekigambo kinyala okutegeeza wano nti obulamu bwaffe Allah bwe yatuwa tabaraka wa taala obusinga okubeera obulungi bwe oba olimu awo sobodde ofuna lirako okulya enkyakagezeemu kafizi kakalubyemu kimala alhamdulillah. Mu byonna kyoteerabiranga andaba amanyi tayinza kuneerabira antegekera program. Kati oluusi ebimu tuffe tubireetera ffe kennyini ne bikeerewa. Ebimu ffe tuleetera obuzibu ne bikeerewa olina byoyagala naye ne bikeerewa. Nosanga omwana omuwala agamba noonya musajja emyaka giyiseeko nkeereye nombuuza weyise otya n'essala zo ng'akeereya ziri. Buli wookereyo essala za Allah nga naye akeereyo ebibyo jjukira yetasaba essala ya dhuhuri nja gisala ku asiri nga tulina kisonyiisa eky'obusiraamu gwekeereya naye anaakeereya ebibyo. Buli wookereyanga essala manya okeereya bibyo. Bwe tuba twaziina mu sso tuga nti hayya ala ssala mujje eri eki essala, hayya ala alfalah mujje eri okwesiima. Bw'ogenda mu ssala ogiraba nti ogisaala naye okwesiima kuluwa togenda kulabaawo kujja mu bulamu bwo. Buli wogitereeza okwesiima nga kujja mu bulamu ko tukulaba mu kaseera ako wosaalya there and then kujja mpolampola gyokoma okutereeza essala
gyokoma okufuna okwesima mu bulamu. Era halu labdi fi salatihi halihi fi hayatihi. As-salafu salihin batugamba nti embeera yo gyobeeramu mu sala bwe bulamu bwo. Bw'oba kipaku mu sala manya wajja kuba kipaku n'ebisigadde byonna. Toyinza kulaba muntu ng'asaala esswala wo mpola mpola ate n'omusanga wali ng'apakuka. Abadan, tekisoboka. Nti mu sala bamukakkamu naye agifulume. Embeera y'omwanadamu mu sala bwe bulamu bwe. Bw'aba asala mukakkamu niwe omusanze awo ng'ayogera ojja mumuwulira nga mukakkamu. Bw'aduuma n'ebisigadde byonna aduuma. Niye ani ayagala aduuma? Kubanga tatereezayo n'eki. Omuntu apakuka alina kyatereeza. Ye alina kyaggusa. Anti kinaba tannakimala ng'abuukira kirala kino. Tannakimala abuukira kiri. Sala. Hayya ala sala. Mujje eri sala. Hayya ala alfalah. Mujje eri okwesiima. Okwesiima tugenda kufunira wa yeekuma okutereera. Agenda waliwo ashariya gwekkiriza okugatta essala ng'alina ebisonyiisa. Sharia nemukkiriza nti oba mulwadde owa safaari alina bino bagatte n'ebyo ndi bizi ne kasitoma nkyamaliza kuloza ngoyi bwe nazivaako nja kunafuwa kenyimirizamu wano bumala okusaala nja kunafuwa sijja kuziddako ebyo ekivaamu nga ne Allah akeereye ebyaffe byetwagala. Kyokka jjukira ye bw'akeereye yaffe byetwagala ye tasalwa ffe tulumwa naye gwe bw'okeereye esswala tulina kyomukola. Kakati ate abamanyi ne baleeta nti bw'ogatta esswala nga tolina kisonyiisa nga nayo Allah abigattira ebizibu. Bwe zigatte nnyo ajja kugenda abigattire ati abikubeko. Omukyala bagenda mulongoosa tewali sente ate ndi ataddeko kufulu ku nyumba mu kaseera keikamu ako atubanja emyezi 6 ate obona n'obukomi bwabugobye fiizi ate ennyumba nsibe tebina bwe busula. Olwo tuneega nti ya Rabbi kakati ate nze naziza gwaki ozo zigattika abigattiramu ati nabikuteera. Kyekigambo hayya ala alfalah. Mu bulamu buno okufuna okwesiima kusibuka ku ssala. Inna as-salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Essala okuva edda nedda ku bakkirize ba mu time mawquta fil waqt eba mu biseera. Fintujja fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Abaddako bazanyira mu ssala wayagalira wasaalira amala bibye amaliza kukola programu ze n'alyoka fasawfa yalqawna ghayya. Ghayya mwengendo bateeka kifo kiri mu mudi bakita ghayya lusenyi kyererezi kiwanvu. Mu mudi waliyo ebifo birina amannya. Waliyo wayiru yawma idhi lilmukaththibin. Wayiru nalwo lusenyi luli mu muliro waliwo abantu bagenda oduyingiramu. Waliyo ghayya nawo waliyo bagenda okuyingira mu lusenyi olweta ghayya. Ghayya gatika swala zikeereya kusala wayagalira oze yaggamba nti sala kusaawa bwe ziti yali tabimanyi. Kakati essuubi mu bulamu bwaffe tulyejjamu fekka naye ngaebirungi Allah byatuwadde bingi netulowoleza mu birala netulowooza ku ssente. Nabiyullahi Musa alayhi salam we yabeerera nabbi mu Israiliyati ze batunyumiza. Waliwo omuvubuka yajja namugamba nti ya Rasulallah nabbi wa Allah nkusaba nsabira ku Allah nve mu bwavu nze mbedde mu bwavu emyaka gyonna ndifa sigagawaddeeko. Nambuuza nti ku kyalo kuno kwe tuwangaalira oyagala kufaanana mugagga ki? Kwawena nga omanya bagagga baba bamanyikiddwa nti nga omugagga gwe bayita gundi oyagala okufaanana nti obugagga nga bwalina obwo bwenjagala. Namugamba nti genda oyogereko naye akuwulire ku sayidi endala ey'ebizibu byalina kubanga tulowooza nti kugenda kujja bwokka bwe buti kugirako n'ebiki n'ebirala. Genda omubuuze ku sayidi y'ebibuzibu byalina bw'oba n'obisobola byetikka ng'ojjanga nkwedduwa teyadda. Wayita ebbanga Nabi Musa amusanga mu katale nti wani waŋŋamba oyagala dduwa nenkulinda nagenda okizuula nga ndi mugagga muvundu. Omusajja okusinza ebigabo bye yaŋŋamba nze mmusinga obugagga. Nabi Musa amugamba nti owange biki bye yakugamba? Jjukira Nabi Musa yali amanyi omugagga oliye
saidi ey'obugagga agimanyi ne saidi ey'ebizibu agimanyi naye yeefudde atamanyi. Kwe kumbuuza nti biki bye yakugamba? Namugamba nti yaŋŋambye ebintu bingi, ekyasinga okuneewuunyisa abaana balina kule kuliko owe n'omu, bano bakanyama bamukuuma babamuzaalira, tasobola ye kuzaala mwana we. Kati obutaswala nnyo engeri gy'oli omugagga na biki, bano bakanyama bana bamukuuma. Ne mugamba nti nze byonna byenina ewange bonna bange nze nga bondaba bano. Era naŋŋamba nti nkwesiimisa, njagala Allah mpa obulamu bw'olimu. Bwe yaŋŋamba ekyo ne muvaako ne mmanya nti neegomba wa bwereere. Kaakati ebyo ebifaananyi byenkusiigidde yenze naawe kube tusanga mu luguudo omwo naki weegomba ba bwereere ate nabo beegomba gwe. Ebigambo birabe gye biraga, olabanga ebidde eno naye nga bidda biti. Era kyobola mu swala oga nti Allahu akbar, Allahu akbar. Okuddingana ekigambo ekyo mu swala buli kaseera Allahu akbar, Allah munene, Allah munene. Tulowooza nti comedy oba drama. Ebintu yabimanyi, Allah oli munene, ebintu gwe beesigaza gw'obimanyi, tetusobola bitegeera kubanga olubeerera byolaba bidde eno gyolaba gye bidda si gye babiraga. Igwe nga gwe gwolowooza nti gye biraga, naye singa otula n'oyogera n'omuntu oyo agenda okunyonyola nti abidde eno. Abantu bolabanga balina essanyu tebaliko mbangako ate boosaasira bye bali mu ssanyu. Nogera nti omukyalo ono muno mwawangalya mu kazigo kano n'obwana bubiri nebba bakasulamu batya kaluumu kamu nga balabye. Mungu ankingiriza embeera efaanagana bwetyo. Noyita ku nnyumba ng'etimanga muntu nogaba no jjana Allah yagibawa balamu, ennyumba ng'eringa jjana n'obeesiimisa nga beesiimya basula mu eyo nga tebakumba ku mpeke ya tulo. Nze ndi muwalimu tula misango nina n'amaka gemmanyi nga bw'oyitawo osaba edduwa Allah gabakuwa nga bagalekera meidi bagavaamu buli omu asula mu loogi mu hoteeri nga bagasulamu ebaŋŋuumi. Biri yaŋŋamba nti buli nsula mu nnyumba eyo tulwana, ne bwe nsula ebweru nfuna emirembe. Kati kinasalawo nsula eri n'omukyala naga nange bwe nsula musifuna mirembe, naye bagirekera meidi yali omwo yeegazaanya n'ateekako zi TV n'akola bikiina gonna ga white, gonna bagasiga langi ya white. Era bw'oyitawo bwoti gakuba ekimyanso noga nti alhamdulillah bantu bano bapakasa gabalema okusulamu. Emirembe bagifuna baliwa kasita batuukawo bwe bati kikonde. Obirabye ebitambula kivaga nti Allahu akbar. Ebyo byenyumya byange nabiraba naye ntula mu nnyumba eyo ne mbatabaganya ne bigaana ne tudda ne tutula emirundi nga 10 paka haji yanga nti nze emirembe njifuna ndi bweru bwe nsula no sigifunawo. Obwana bukomawo mu holiday nga busula mu nyumba ne maidi bajjawo buzi kukyalira bwana abaana era balinga bali mu kisulo kubanga ne bajja okuwumula era tebasula ne bakadde. Allahu oyo si munene oyo. Bw'oyitawo obuyisi bwotyo gano baamala bano naye ako akazigo akamu ako okalabaako ate ogenda otutuuka omwo ng'abantu bakwatagana olukwatagana ng'emirembe egiri omwo. Oyo Allah waffe tabaraka wa taala bwe bulamu. Allah yamanyi gye buva ne gye bulaga. Ebigambo bitegerekeka. Gy'osuubira emirembe tebalina wadde ettondo. Bw'olowooza nti bali bubi bibasuza emirembe. Kwe kubifundiza mu kigambo kimu mu swala nti Allah waffe oli munene kubanga ffe tubitegera reverse. Naam, waliwo kisa gye tutera okuyisamu mbayizi baffe muzimu ku kisa enkadde eziraga ekifaananyi ky'obulamu ekituufu. Eziraga ekifaananyi ky'obulamu ekituufu. Omuvubuka ono mu batusooka abalongoofu teyali mufumbo. Maze ennaku 2 talya kyamisana kyaggula asiiba asula asiiba naye abaali ku muzikiti balina kusala magalibi ne wajja omwami ng'avuga eŋŋamiya nga kuli amatunda nga n'eŋŋamiya eraga nti gazitowa nnyo talina mirembe. Tagayi ya Rabbi ffe tufa njala laba ne mali gye balina laba ebyokulya. Omwami n'akyama asale magalibi naga nti omusajja ono bwe tumala magalibi kamwambalire sijja kusula njala lunaku lwakusatu. Bamala magalibi n'amukuba akaama nti tofaayo jjamu tugende ku ŋŋamiya yange wabweru. N'amusimba amatunda 3 n'ezinzimya y'amazzi.
Rabbi Mungu Allah alese ngatuuka waka mvuka muwulu ng'akoleza katadooba kasubba wake ng'akwata ekyamba asalesale tunda nga muli envunyu n'agamba alhamdulillah nagulawo akadisa nali kasuka. Kati amatunda ago b'emiyembe buli wosala lino nga lirimu envunyu oba n'essuubi nti lyaleka eriddako ddamu n'asala eryokubiri nga lifaanagana eriri n'agamba alhamdulillah. Kati aba yeeteezaga nti naye bannange dino newe nabaamu envunyu sigenze kusula njala ate era n'asooka wanika emikono ayi Allah kusaba ontaase nemekuddamu kusula ki mu kusaba edduwa n'agenda akonetala n'ezikira n'asala nga talina kikumattaala neyerira ettunda lye n'anywa n'amazzi n'agamba alhamdulillah Allah yaleese omusajja omugagga nanyitaasa. Aba agenze ku muziti ku ssubuhi omusajja n'amwesooka yamuwadde amatunda salamu aleikum. Waalaikum salaam. Amatunda wagalidde nti abiri gadde mavundu mwabadde limu eriramu lyenalidde namuga tekisoboka nakuwadde amatunda 3 nga gonna mavundu. Ya subhanallah ngonnanga ki jamaani namuga nadde nkusomesa duniya nti bwogiraba si bwebeera nze nakasula enjala ennaku 4 ng'oli mu 2 ng'olwokubona banina amatunda ku nsolo ozanje ndi bulungi amatunda gaali gavundira musamba nga ngajjayo gatwalira bisolo bwe wanengedde wali loza ndi nnaku 4 sikomba kakulya bwe wagansabye nenga kamulage duniya bw'obiraba si bwe bikola ki bwe wadde olowooza muze ndi buki ndi mu nnaku 4 sirya. Naye nga bw'omulengera bwati n'ensolo ye nga kuliko ebyokulya oza baamala negye buli eno yenze naawe tubiraba nze naawe twe tubiraba oli ajja nemonoka y'omukyala monoka ya bbeeyi n'agiteeka onoga ya Rabbi Mungu oba ffe tuli kuki lengera naye nga wanyumizaako naye ogamba nti Allah ndeka wano wendi wano ntwale. Kakati abana basajja basalafu bali bagezi bazibu yamuga nti nakuwadde amatunda 3 nga gonna mavundu kukusomesa duniya nti bwobiraba sibe bikola ki naye ate n'okyusa kinadde njagala okukolera kati naye ate nekyo kankusomesa olw'okubettala yazikidde nga amatunda booli nti owaawayo essuubi nti nolinza okuba lyo si vundu n'olira ku nniya eyo ne n'oli envunyu nosobola okwebako tulo wabula kitegeeza ki nti mu bulamu buno okufuna era ekimu kuleeta emirembe mu bulamu ebimu weefula atalabye eyo ojja kufuna emirembe. Omwami weeka si buli kamu nakulabye wallahi naliyo naye mpitawo nenkulanunga buli kamu nedda ebimu birabe weefula atakoze eki atabirabye osirike tutambulirawo mpola mpola naye buli kamu nakalabye wallahi ndayira Allah wallahi billahi lazim nalayira kujula kutulamula lulimi ebimu weefula nga atabirabye ojja kufuna emirembe. Kati tewafunye kyakulya kubanga wali tolaba notasula njala wadde biwalire tebitegerekeka naye nitugenderawo mpola mpola tunaagattireyo mu maaso si buli kamu nakalabye buli kamu naliwo nze nkakasa waliwo Allah ebintu byatulaga nga bibyo tereka mu banka muteeka eyo sirika era omuntu omukulu si buli kyalaba nti ayogera omuntu omukulu omugunjufu omugezi si buli kyalaba nti akola ki tojja funa mirembe ebimu biba bibyo. Nagudde ka message musimu y'omusajja nekantabula naye kamulinda jwana bimubuuze ebimu bibyo sirika ate gyokuma okutereka ebyama gyokumutuuka ku kituufu naye obapira booti nga bakuzibikira obapira booti nga gagalawaawo ti inekuwa tulikyuse lino atereka ebyama yaguka ku kituufu. Kakati eduniya bwetu wefaanana boogiraba si bwebeera ebiseera ebisinga boosubira okuba n'emirembe tebaba nagyo boolabanga batagirina awo egisulaawo bali muli yayawuka na Allah tabaraka wataala. Namukwano gange mugagga muvundu yanyumiza akaboozi naŋŋamba nti singa omuliro gukwata ekiro nga tuli mu nnyumba yaffe tesobola kufuluma tugiiramu nemugamba nga lwaki temuggulawo oluggi ne mudduka
tutekako enjegere nga 8 ne kufuru 10 tunabigula ddi ebyo byonna. Lwaki? Ebiri munda bikuuma obulungi security gye twetaaga. Naye teweerabira nti waliyo abantu abebakanga ku luggi kuliko musumaali. Musumaali guno mugumanyi wakola bwe bati nga gwe bakola bwe bati ne baggalawo ne beebaka otulo. Era singa omuliro gwa gugize akona kasumaali bwati oluggi ne lukola ki? Kakati njala kubuuza ku bonna ani asinga emirembe kwabo? Kakati ndowooza otegedde kye bayita obulamu bw'edduniya. Bw'obisuubira si bwe biba. Ekikomera kuliko ate nno yasibako enjegero 8 ne kufuru 10 n'ebweru wali asikaali ne geeti ne kamera. Asikaali gyali ne geeti ne kamera. Asikaali teyeebaka alina n'ekibundu naye ate ne bakulaga nti ate batekako kufu. Naye ono wakasumaali ebweru terikiriyo wadde naako wadde akabwa. Naye neyeebaka n'alannama nga talina nakyayeraliikirya wadde naako. Kubanga akati ababi bajje babbe kana akafalisa ak'ebituli nga bakagaza kinene bulangiri. Ebintu bya Allah tabaraka wa taala yamanyi kyo gatuga nti Allahu akbar musala Allahu akbar tube tugabuga tudingana ekyo Allah oli munene Allah oli munene oli munene yamanyi yabitonda mu byonna byonna ebyatwagaza ki ibadat. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yasooka namuwa hadi life okuva ku mwezi ogusooka mpaka emyaka 25 nga munaku muzibu. Talina taata, talina maama, talina mulimo, talina kyakulya, agezezzaako okukola, bakolera bagamba bamuyigiriza kukola tebamusasula. Yakolera ankwe Abi Talib mu by'okusuubula ebyo nga tamuwadde 10 kuyigiriza mirimu. Akakanzu ne kadugala ne kaggwawo ne kayulika nkuyigiriza mirimu. Okuva ku mwaka ogusooka mpaka emyaka 25. Ku myaka 25 namusinkanya omukyalo omugagga eyakyusa life ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Lwaki emyaka egisoose gyonna muyisiza mu hard life asobola okubeera omukozi? Omuntu yenna bw'asookera mu life eŋŋumu ekaluba ate mu bukulu aba mukozi, kubanga buli kimu aba yakiraba dda ne kimukuba. Bwe banjala yamuluma, bwe kutambuza bigere yabitambuza, kubonaabona yabonaabona. Era ebiseera ebisinga abaana baffe abayita mu soft life mu myaka gino egisookerwako mube muzadde ab'ennaku zino, emikisa gy'okusanga ate hard life eri mu maaso giba waggulu ate nga tabisobola. Emooka yamukimangaawo nemutwala ku ssomero nemuzzaawo, takubanga ku nkuba. Nawulite ali mu tails zino zifiriyi juice no ice cream nyama eyingirawo buli kaseera, si kibi naye ekyo mukimanyi. Lwaki Allah isa Nabbi we Muhammad ekitonde ekisinga ebbeeyi mu nsi yonna ne mu ggulu, ebitonde Allah bye yatonda ne bamalayika abasingiramu sallallahu alaihi wasallam, yamuyisa mu hard life asobole okuba omuki omuvumu mu kukola nga mukozi mulungi. Era kyola emirimu gye egy'obwannabbi yagikola na mutima ogwo, kubanga byonna yabiraba dda. Naye ku myaka 25 amusinkanya omukyalo wa ssente, kubanga Khadija binti Khuwailid yali mukyala mugagga. Tulowooza nti nabbi we yamala okuwasa Khadija yaddamu kwambala ziri ekkanzu ezaaluli. Ezo ekkanzu kati ezo khalasi tuzivuddeko. Newe zibanga toziba zikyali ze zimu. Ekifo mwasula kiba kikyali kyekimu ne luli. Omukyala omu ku bakyala abaali basinga mu obugagga mu Makka. Mu riwaya ezimu batugamba nti baali abantu 5 abasinga, abaami 4 omukyala aliko ogwo mu Makka nga mugagga muvondo. Kakati ku myaka 25 life nekyuka, najjalabako ku kasente ne batambula. Amala okukwasibwa obwannabbi n'addamu n'amumuggyako omukyala n'afa. N'addamu n'akola emirimu gye, n'addayo ku experience gye yalina mu buto sallallahu alaihi wasallam. Kyenjagala tuyige wano tukisene ku baana baffe, emyaka egisookerwako mikulu nnyo nnyo, giditamininga nnyo obulamu bw'omwana eri gyalaga mu maaso ku bunafu n'amaanyi. Era kyola Nabbi sallallahu alaihi wasallam yalunda embuzi mutale, n'agenda mu by'okusuubula nga tafuna musaala, n'akolera obwereere training, ng'afuna training. Era
abasooka abalongoofu batugamba nti teeka amaanyi mangi nnyo mu ibaada eza sunna, teeka amaanyi mangi agatagambika mu ibaada eza sunna. Ku lwaki? Shaitaani bwakulwanyisa nawangula ibaada ze eza sunna, olwo talaba lumaze atandika za faraba. Bwolabanga olina essola gye wali osala eya sunna nga togisaala, manya shaitaani awo yakuwangula. Kati emundu nazikyusa azitunuza ku ibaada ze eza faraba, essola eza faraba zagenda otandika okulwanyisa. Kati fuula shaitaani ng'ali bize ne ibaada eza sunna nga zalanagana nazo, aleme kukwata ku zino eza faraba. Edda nasibanga ku Mande n'Olwokuna, naye kati nanafuwa simanyi nakumanya, manyanira manzani ngenda kunafuwa, kubanga n'olutalo shaitaani ekuwangudde, olwo erumazi. Kati ekyusize mu mundu egituniza ku ki? Gikumire eri ebirenga ekyattunka nti ekikulu sinamujja ku Olwokuna. Mande n'Olwokuna kyabisiiba nkyala nsooka mbimuggyeko, kubanga omuntu asiba Olwokuna ne Mande Thursday ozala manzaani awulira namu mugeno tuuka mu Ramanzaani nga yebyo abaddemu bulijjo. Enjala bannange osanga abantu batudde mu muzikiti, sawo mukiri tukola mwana wange. Abakabigwamu babeera mu ebyo, naye mbadde nsiba Mande na Thursday byabaddemu mwaka mulamba ebyo. Kati omugamba otyambu ate enjala ezze. Abantu abasiba Mande ne Thursday agenda okuyingira Ramanzaani, agenda otegeera nti Ramanzaani etandise nga buli ennaku nga bbiri tugende mu Idi yokulira ku njala, kubanga ye abibaddemu omwaka mulamba. Shaitaani amakulu emuli wala nnyo, naye bw'olemererwa okuba ibaada eza sunna, okusibayo ku lunaku olwa sunna, bebo bosanga abbirira ka juice mu Ramanzaani, abbirira ka juice fena tutimba ebbula wano mbu yasiibye naye ngeri teyakoze eki, naye ajjukira nti alitimba Allah. Ffe tebitukwatako wasiibye tuwasiibye, Allah bamutimba ebbula nti omulaga ekirala ng'ate waliwo ekirala. Kasi tonafuba mu sunna, manya shaitaani olutalo erumaze. First world war bamumaze, kati bagenda ku second world war, ate bajja kuwangula era mukumire eri mu first world war beereeyo. Naye beera nnyumba ngeriko ekikomera, ababbi malaga gituukako basika kutunka naye ekikomera kiri bakimanya bali kati kati ekikomera kiwedde, batandike gate, tutandike oluggi. Gate tugimaze, tudda ku luggi, mukumire ku gate shaitaani. Ekyo ekikulu ennyo, kubanga wano ekyatuleeta ibadati llahi tabaraka wa taala, kusinza Allah waffe tabaraka wa taala. Sitajja kudigida naye teweerabira nti ebitumalamu tebabitutuma nga bwe twayogedde. Tolina kyewajja nakyo, wajja tolina wadde akagoye ku mubiri, ate bw'onooba ofuluma tugenda kuwa obusuuka 3 ku 5, tetukuwa bungi nnyo, tugenda kuwayo obusuuka butonotono bwe tugenda okuwa. Sheekh omu yatugamba nti ekimu ku byewuunyisa, singa obuuza omwana Adamu oyo yattunka n'edduniya nti oyagala ssente mmeka, tazimanyi. Kati ofa kinazi, oyagala ssente mmeka mu duniya muno, teri amanyi ansa, togenda kumusangayo. Tulaba abasoma business management bikoze bitya, abamanaginga business nga bali ku level za waggulu, n'omubuuza nti ssente mmeka zoyagala, naye bwe tuzikuwa toddayo kuyosa ibaada zonna, swala zonna mu budde ku muzikiti tamanyi ansa. Kati ofaaki nebyotamanyi, gwe kintu omanyi byoyagala. Hatta bo abaana bagenda ku masomero okusoma, aba alina target, ngenda kusomala O level male ngende ku A level njimale, naye abanoonya ssente talina target. Tolina kyewajja nakyo, byoyagala tobimanyi, tolina kyogenda genda nakyo, tufaaki. Ekyobugagga kyaffe kyetugenda okugenda nakyo ibadati, ezo tugenda zireka wano, ezo ogenda okugenda nazo, ebisigadde byakusigala wano. Emmali gyetufaafagana nayo gyetwagala ennyo netuuka n'okuluzinga hope, netuuka n'okukola haramu tugifune. Emmali ogigendangako mpola, ebintu 2 wakati w'emyaka 19 mpaka 45 byegendereza. Ebintu ebyo bitukozesa ensobi nnyingi, ogenda okuyingira 45 na 6 notandika okwekwata ensobi nga tukyasobola kulivasinga. Ekisookera ddala gwe mukwano, enkozesa ey'omukwano gyegendereze nnyo, ekozesa abantu ensobi nnyingi. Allah tabaraka wa taala yakukola n'akuwa omukwano, n'akuwa n'amagezi. Amagezi gasobole okuba nga gategeerera omukwano, so si kubanga nsolo.
ensolo zote zina magezi. Allah yakola ensolo tezina magezi. N'omukwano gwazo era olanyi zikukolamu temuli magezi. Yaziwa omukwano mungi n'ataziwa magezi. Igwe n'akuwa magezi n'omukwano. Abakyala abamu ekibabonyabonya mu myaka egy'ekikazi ekikulu awo nga agenderedde awo kukozesa buyo omukwano mu myaka egisooka. Atya agenda akwata akalabirwamu neyekebera n'alaba nga kanti gomye duniya nentegeere. Abanga agamba Allah guwampa ekirabo kino ekyobulungi sikikusabangako kati gwomanyi. Nafuna ono n'asuula nafuna ono kati babamu ku ddiini bamuwoowa nafumba omwaka gumu kitundu awo n'avaawo. Sagala musajja kunjoganze eno byo tebagijooga n'agenda ewalala. Nafumba webiri n'avaawo sagala kumanyira nze simanyirwa musajja n'avaawo n'agenda eri yazaddeyo kamu wano bubiri wali kamu wano bubiri wali kamu. Yalowooza nti biwedde takimanyi nti alina byayonona mu maaso gy'alaga. Era abakyala bafaanagana ngaabo omusanga ali 45 years of age apangisa ruumu emu babiri kubanga banne bebandibadde bapakasana abo bagula akataka bazimbeko amaka yaddukangayo taguma. Gwe genda otunulira abakyala agamba nti tuli gwe maka gaffe maka ennyumba bangalo mbadde ne haji myaka 27 naye tulowooza nti 27 abadde Kaserengeto. Allahu akbar. Abadde asanga ensozi nga zesimbye ng'ebisenge n'aguma naganja duwalampa. Okubukabuka si kirungi. Ali 45 ayepangisa ruumu 2 yetaga rent tekyali amulabye emyaka gisazi kubanga kati abajja baagala bali bakyali ku university ani adda kuuyo. Kakati ekivaamu alina okufuna rent nga yetetenkanya nga ye kennyini afuka capital. Kakati nabeerawo nti nitaga rent nitaga ekyokulya ng'afuka capital ng'azipakasa kifuba. Kati n'ebyo byennyininyini era tezifunika mangu kubanga neyo gyalaze nga yenyini e capital wali ate abato ng'ateekamu emmindi ng'ayiwamu ki kuba nze ndi musajja nkola research nditukira ku bakyala banywa emmindi si omusi babiri mbabuuza emmindi yaki naye nagenda okuzuula ansa ngeri zonna zitambulira ku layini egi basajja ne mbabuuza nti lwaki muginywa eyita abasajja nti anti tebatulaba mangu bali abato tebanywa mmindi kubanga ye kennyininyini mmindi bamutunulako bati yamalirawo naye kati ffe si kyangu tulaba katuna basikira bwa kubanga tweraga kiki nitaga rent nitaga ebizigo bingi nnyo kubanga yeetaga bingi okusikasika enkanyanya zigiregire zibikaawo naawo. Naye nga ezo mistakes manyi ebbanga mwe yazikolera mabega eri mabega teyagumangako olwafunangamu takkanye ne banne olwokuba oli amugambako nooli wano ng'abuukawo nga wano abuukawo n'agenda amansa abaana n'otubonyabonya okuŋŋaanya abaana bo. Tulina omukolo mu kyalo abaana baamina babayise nti waliwo ali emitiyana waliwo ali ebikisoga waliwo ali aluwa ne mu Sudan waliwo omwana wamina ali e Sudan temumwerabira. Omwana wamina ali e Sudan mumugambe temumwerabira mumukubire gundi oyo amanyi gundi omukooyo we Sudan gundi oyo mumugambe akubire omwana. Lwaki otubonyaabonya eti ebyo abeera abakyala batuuka tayimu n'aswala anti abaana baziba mukyalidde oli tateyo mulala mama no teyali wakusaaga kubanga kakati oli tateyo mulala n'oli mulala babeera bano ab'ennaku zino baga nti yazanyira mu kirabu zinnyingi ate buli kirabu n'ekikopo. Oli yaje ebikopo 2 eri kirabu yagifuna ebikopo 2 no kikopo kimu buli kirabu ez'amaanyi nafu zonna yazikubiramu n'aziwangulira ebikopo. Ebigambo bitegereka bulungi bannange. Emyaka gino egisookerwako gino beauty n'omukwano obikwata obubi bizaala ebyo eri mu maaso. Kati jjukira nti abayinayo obwana bwe yazaala bweba yayangwa obulabwa uli ku university nabo tebonafuna kalimu okusasulira mama renti nabo bukyeyiiya
nakakosi ke nakola ka busomesa tebunafuna nnyo sente kulabirira maama tabani wange gye bali bajja kundabirira nzadde abaana bange bajja kundabirira ani agambye nti bafunyawo emirimu mbuzi nga bakondo ebiseera ebisinga nabo balwawo funa asobole okufuna akake akamubeezawo agyeko ne maama balwawo beauty omukwano bw'otabikwata bulungi oyonoona ebintu bingi wano kati otuuka eri maaso nga tukyasobola kulivansinga ebintu babyonoonayonona dda byonna ngaoliawo bwotyo situgambe nti bonna abafaanaganawe batyo nti bayitamu ebyo naye ebiseera ebisinga kati ate bwatekako emindi era atejjukira nti emindi ekaddiya bukaddiya olwo atandika kaddira ku supiidi agenda okulaba nga biganye ekivaamu yazigaba kati emindi olwo afuuse mushiriku yennyini luli adde agendayo bugenzi bamuwaako kati biganye kati yagabe emindi eziyita abasajja kubanga kati sente lizibuzeeyo yonna kanzifunire wano nga tazimbye kayumba kasaba iyo life naye nga ensobi ezo yazikola eno wansi endabiramu yamulaganga nti wakitalo talina kujogebwa gwe nnyabo ogumangako n'ofumba ku nsi tewajja kuliisa ebijanjalo mpiso guma tuula ofumbe nabo banno bonna bolaba abo abatudde mu muzikiti towooza nti eka bali mu mirembe egiri awo buli omu awo nga yakusuniddeko byatuddeko eri kubanga buli omu aba atudde bwatalooza yali obubi ennyo bakulimba buuza ku munnaku oyo akuli ku ddyo oyo omulaba funa akadde omugamba akuyitiremu olabe oyinza n'okuga nti nze eka ndi bulungi nnyo omukyalo omu yaŋŋamba nze omusajja ngenda kuvaayo omusajja ntawanya ngenda kuvaayo omusajja nembuza omala okuvaayo olagewa nfune omulala nemugamba nti atatawanya ogenda mumujjawa wano wensi wenjuba waali atatawanya wano nemugamba nti bwofunanga gye bajja batatawanya naffe otulagirira nga tutwaleyo bawala baffe bafune abatatawanya ekyo taliyo wano wansi wano wenjuba wano ngaogenda kumujjawo era byebimu era byebiri nemakagali nebiri neri neri kusingana mu businganyi katono webi ayagala atatawanya tereza musaalo eri mujjana gye bali naye wano wansi wenjuba tewali omusaalo gubunyweza idhinihi tabaraka wataala teeka bulungi ekyokubiri wakati w'emyaka 19 mpaka 45 kyewegenderezanga almal esente obutonde mu butonde bwaffe twatondebwanga kasi toyingira emyaka 17 18 buli kimu oyagala kya bbeeyi essaba nga gyosibye mu batuddeawo teri agirina ogirinawo bwogu olugoye lwoyambadde nga teri ayinza ddugula mu batuddeawo bwe butonde kyokka ebyo byonna byenjogera birina piriyodi engere kasi toyingira 45 ali toddayo bitadde ebyo halas esagala era omusanga ataddeko ekigoyegoye noga nti batu bino bikyayambadde gyegyo emyaka Allah byatonda time etuuka nobijjako focus naye 19 25 mpozi nga teziriiwo nezimyala zibeerawo sente toyirenza muwenkana kwambala kati oluusi ate olwokuba tuba twagala nnyo sente nga tezituli wala nga tulina oziyiya mu bwongo netukola ensobi ofundangako n'omwana omulenzi naye omwana omuwala nga yagadde nnyo sente emikisa gy'okukola ensobi giri waggulu nnyo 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 era omwana omuwala tasaana kwagala sente ne sekendi tewera nga tanakola nsobi kubanga ye embeera ze abazimu we bali bangi bamuteezi bali awo bangi nnyo tabamalaawo abazimu abamuteezawo kubanga omwana omulenzi nga ani anazimuwa pozi adjeyo omuntu atukube masasi nakuteega bantu n'obubazzi n'amayinja ga minzaani niye omwana w'obuwala katono nnyo bwe kati amazifunye zakwegendereza tuba tuzaagala nnyo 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 nga buli muntu agala kya bbeeyi zengoye kati bweba ndwambadde nendaba omuntu nga lwambadde siriddayo dwambala olwo sagala kumanyira nze siddamu kulwambala bwe butonde gy'emyaka egyo tayagala kuddayo dwambala waliwo yalugiddemu ekitali kibi bwe ziba bwe ziri nga za halal tewali buzibu naye bw'ozaagala ennyo ng'ate teziriiwo ate buli kimu oyagala kya bbeeyi tozirina bifuna
emikisa mugimanyi wezigenda wajjo zifunira. Nalabako omwana omuwala twali tukola naye mu kampani emu, emooka ye negwako emipiira yonna ena agala mipya. Fe abasajja emooka begwako emipiira obala tijafuna omusaala bwe guti nterekeko ez'emipiira zino zigende eka, nfuna omusaala bwe guti nterekeko emyezi ena nja kubanga ez'emipiira. Kati omwana omuwala alaba okutereka ebinaga ng'ate asobola zifuna mu 1 hour ye tewula nakuwera, ng'emooka yonna agitaddeko emipiira emipya. Tugenda ogira tunimubuuza emipiira gino wagijeewa gino, emipiira gya ssente nnyingi twagira gingulidde. Saabuuza kirala naffe yaŋŋa nti omusajja yangulidde emipiira egyo. Omusajja gwagamba mumanyi nkola naye talina ssente zigula emipiira egyo mu bwangu obw'ekitalo. Ate eka balina obutakkaanya n'omwami amuga alina abasajja, sente zakwegendereza mu myaka egyo. Bw'ozaagala ennyo emikisa gy'okukola ensobi giba waggulu kubanga obagenda zikuwa, naye ate ebyo byonna byonna ogenda byejjusa mu maaso gy'olaga. Kati omukwano ne ssente okuva ku myaka 19 mpaka 45 byakwegendereza nnyo, bikozesa ensobi. Ate notuuka mu maaso n'ozejjusa nga tokyalina kyozza mabega, wazigwamu dda byaggwa, tokyalina kyonza kutereeza. Bugumiikiriza. Omukwano gwa bugumiikiriza guba active nnyo mubiri mu myaka egyo 19, 20, 25, 30 guba active nnyo. Kyekirungo ekiba kiweesebwa ennyo mubiri gwo, baba kiweesa kingi ne bakikuteeraawo. Bw'ogenda mwana plus ne batandika okuweesa ekitono, tandika okuweesa ekirungo ekitono. Kati okuva kwano okudda eri guba mwangu wa controllinga, naye ne wasookerwako gukusuula mu nsobi. Abamu tebandyagadde gwa mu nsobi naye guba mungi, kubanga olwo abantu bagwa mu bikola by'obwenzi nga tiyandyagadde naye ng'embeera emususseeko. Ate naye nakuliyetinga emikisa genzi n'omwami ebbali beeyawudde banyumya. Shayatin gwawa emikisa kiseegyo tasubwa. Shayatin bamuyita muyizi tasubwa. Kati gwajjonga okuliyetinga chansi ng'ogiteekaawo oti alina ogikozesa. Alina omwami bali babiri, kyala oli mwami. Shayatin omukisa ng'ogwo tekola nsobi oba ojanguyiriza, kubanga abantu batugamba nti fa inna qulubuhunna sarihatul mayalan, nga batugaana n'omwami okweyawula n'omukyala kubanga omutima gw'omukyala guserera mangu. Sarihatul mayalan. Shayatin talina mukisa aga nti ogwo gwennyini gwe ogutaddewo nti nga yeegukozesa. Kati omwami kisakisa kubanga ye mugezi, tojja kumusinga magezi. Ebigambo ebyo byenjagadde tugattegatte tubiyitemu